abamu ajjukira bajjukira naye ekyo si kyekikulu abamu bewayiriza abalala gundi ompayiriza ekyo kyagenda okubeerawo ekyo nali ne mu Uganda emyaka 3 leeta 3 mwemeka era okyabasanga kunoonya kalulu ekyo nakyo mukyewuunya ekyo si kyekikulu naye bwonna atunuulira kolidde eyo gy'ayagala okutambulamu erina ebyafaayo bingi mu lutalo luno kubaawo. First of all, ebbanga distance gyayogerako paka gyagenda okukoma abantu bonna abamu bafu nga basheefu ali nga abalala balamu naye tagenda kuba nabo. Tulina Rahashaka Brigadier, tulina Sejjusa, buli muntu Kigongo yali ku mobilization Sale abo bonna tewali gwagenda kuba naye ekyo si kyekikulu oyogera kuba waggulu naye bali abawansi bagenda okulambula bamuwa emmere ne bamukweka bo bakyaliyo abasingako obungi ku bo bafudde. Exactly kyendiko mbadde ntandikidde ku top nti bw'okibanga tasobola kujjukira bano abanene deni bano abatono ne Black Book atutte entono bw'aba tasobola kujjukira Bakigongo. Black Book ekoze eki Bakigongo yagala babajjukire bati Kigongo alina permanent seat ku executive NRM ekola permanent vice chairman etula emirundi emeka nesala wochi nesala wochi abano teski ya mani era office era bwe balonda cabinet bamwebuzaako office ziri season bamwebuzaako era muzina ino operation ja gusa Haji yakola wano omulimu yatuka ekiseera nga yagaba obwedimaster mu masomero ngaga nti buli headmaster mu ssomero ly'abasiraamu ye yamugaba mu kulonda okumu tekwasanga ni mugago ng'oli mu kulonda kokka naga nti gwe tuula wano ojja kulaba okwa meeyo okwaso ojja kulaba abakulu abajja nagenda okulaba nagenda bakintu musoke bano bagondi kati mubibakonako nga Kigongo yekka yalabika okumumanya ogamba Kigongo aganye kubanga abasiraamu balowooza nti Kigongo tabayambye lwakubanga musajja wattu obuyinza talina naye baamusuula kati gwe kimuteekako nti aganye buganye okuyamba bamujjukira ku kulonda kwokka tayambye beewaabwe tayambye Java tayambye community ye n'abagenda gyali abalagaje emikono gyange misiro gwe kimuteekako omusajja agana buganye omugenzi medical gwabwe bamugoba ku bwa minister nagenda asutama wali ewa Kigongo era yadda chairman wani bajita wa myaka kijoyogera kejo myaka kijoyogera waisewe myaka mukwano gwange Haji Yusufu Nsubuga yali ministry nga atudde katibe naga nti ono musajja wange ne bamuwa obwa director kati Aisha bwogenda yero akubate wasoma abiri somo mwezi tegunawe nalaba chazo dispatching a different view Haji mumuveko I have a different view but mubufunze nti one tuwagire ate tusabire okutambula kuno because katukuulire lema kuseka ng'omukazi because n'abakristo the Catholics tutambula nga tugenda enamugongo bakuyita kulamaga okulaba but naye alamaga naye tukozesa omukisa ogwo to reflect kulowooza kiki ekyali mu lutalo luno twajjamu ki because kyendaba kye twajjamu because atambula n'abazzukulu baabo abaalwana eruweero balina ki bali batya mbeera ki gye balimu wano babajja kwettaka Charles actually babajja kwettaka kanzire wasiraje nja kuwa omukisa kuba walk njagala buli omu reflecting quickly ku walk eyo eriyo mikwano gyange baba gitandise okugidebatinga wano online bambuuza nti walk ya value ki NRM eyajja wano yatuwa emiraka kwe yatambulira ze bayita 10 points program naga nti wano ye heartbeat ye NRA oba NRM ezze wano wetugenda okutambulira ne bajjanga bazaamendinga ne bajjanga bakolayo changes ne bajjanga ne batuuka we batuuse naye kakati eno ye moment yaabwe ya reflection
self reflection baddayo batambula olugendo olwo retracing their steps. Retracing oyo olumu tetubitambula na bigere mubitambulira mu ruumu nga tuddeyo 86 gye tuli kaakati nti nga naye tuli mu kisenge bo basazeewo balutambule Siraji olugendo luno ng'oggyeko campaign because mu 1990 ndowooza Kateregga bwe mba siri mukyamu President Museveni yayita mu lukoola lwe tuyita olukoola n'alutambula naye at that time President Museveni yali mu response to Kizza Besigye kubanga Kizza Besigye naye kye yakola olwarangirira naye ne yeekuba ettale n'atandika okugenda n'atandika okutambula bwe yatuuka kasisira akamu mama gundi gy'oli nti ewabeegi ndi balwa omwana yagira ati President Museveni naga oyo ayita mu heartbeat y'obuwagizi bwe. President Museveni yayita Luweero ne be yasuubiza Luweero olwaleero addayo gye bayita Luweero triangle yeeyo gy'atambula si Luweero the district. What is kikyabatwalira olugendo luno lutegeeza ki gye bali Siraji? Jeno omu ku bantu abali mu holiday alina incidentals mwogera Kanaga kofi wange simulaba mwogera ko nga taliiwo afulumye eggwanga naye akulaga enti embeera gye baalimu mu kaseera ako yabatuusa okuba nti balina ebintu bisatu ebiteebereka nti balina border lines nga babaliwe bakuba balina enamba nga multiplyinga naye ng'ekisinga obubi tebalina mmere kati bano abantu 7 bayitamu ne bawaayo emmere abalala ne bagibajjako ku kifuba byonna ebizibu bibayitamu kati bw'onoonya kikyagenda okubatwalira ng'ogyeko okubakudaalira nti yavaayo n'abawa ekirabo kyakuteekawo buwanga mu kitundu kyabwe bajiukirirako abantu as a memory. Yagezaako okuteekawo abazira gye banaaziikwa baziikayo gyeti yekka mwebaze lwe lunaku lwe nasooka okuba mu tenti y'emunga enkuba etufunziza ne Salimu Salemu first son niboogera awo Sale lwe namulabako ng'ayo asoma ku Bible for the first time obeera naye nkugambye okubeera mu tenti nga si awalala mulaba ne bagamba nti wano tugenda kukolawo wafuuka ekijjukizo ekyabazira bwe baalimawo lwe twagendayo bonna bajje muhweze nga tebazirekayo ne bataabuza bigere nga motoka zitubidde bazijjayo nkeera tewaddangayo kuziikwayo muntu n'omu kyekitundu tewali muzira yakafa tewali muzira kyekitundu pulezidenti kyataddeyo modernization nga kyabucupa bwalaga abamawulire nti buno bwentonyeza bintu naye nga wansi wa faamu ye tandika kwogera ku lugendo lwenyu olugendo terulina kyerugasiza nti abasajja ebintu byabwe baalya tebisasulwa nga siwagira babasasule kuba wagira omuyekera naye abamuyeekera naye at least ekibonerezo kibabawa nti amata bagaleetera mu bidomola bagira ne babizingako nti temugenda eri etaali lutalo eriyo mashini ezikuba amazzi eriyo mashini ezikuwulinga amata kati bagezaako kubagamba nti temuddamu kumuwagira muyeekera mulundi mulala kuno okutambula president kwatambula kwakwongera kukudaanira bantu beggalamba ne beyalwana nabo batakyajjukira kati mwaka gwa 85 ndowooza January nzijukiramu ebintu bibiri n'abasajja be nasanze ba makanika nibanga nti Kateregga oyo omutulabira naye Kateregga simulaba na mmotoka kati ba makanika mumwagaza ki kayo babanzibe ate simanye enseno ndyazaamaanyi eriyo abatana kyakisalo abambo tulowooza nga bafunye motoka 3 amenyemu nafuna eyokubiri neyokusatu musajja Kateregga bamubaka akamotoka ke ngavana ku mulimu gwa gavumenti eno wallahi tebakamoddiza si ndyazaamaanyi ate bwe bagipakinga alabawo ngeri gye babba obululu naye question weri naye we yali evudde kati kyetulina okumanya makanika nsubuga Kateregga obubaka mbutuusiza naye neebuuza Kateregga ow'ebigere ba makanika mutumira waaki mu January wa 85
twali tumalako lumula tuteekateeka okuddayo okusoma. In fact kyekiseera kino kyennyini ne batugamba nti abayeekera baalumbye Kabamba, emmundu zonna baazitutte n'abaana bonna baabatutte. Esemba buli 85 si 85 Kabamba 3 kubanga emirundi egyasooka byali byagaana nga bw'omanyi ne babiteekamu Museveni yazaali nga kapa biki tebamutegedde naye operation yali successful. Ekibi ekyali nti ate era waayita ebbanga ttono Professor Alden agira ki Professor Alden afa yali ssentebe w'NRM. So omulundi ogwo gwe gw'olugendo luno lwe batambula okusinziira mu Song the Mustard Seed. Mwami Museveni agamba nti kasita mission yayitamu Sale n'amutegeeza oluvannyuma lw'okubanga basiyaguse eggendo ddene nga Siraje bannyonnyodde bagenda ku ludda olw'ebugwanjuba bafune awali n'ensalo Congo, Rwanda, Burundi okubanga basobola okufuna external supplies okutwala abantu baabwe naddala abalema n'abalwadde ne beeyawula mu brigades ezo ndoza zaali 3 mobile ya Sale, endala nga ya Sejjusa, endala nga ya Kashaka. Ne Shefali gwe twogedde. Shefali ye yali yatandikira mu UNRFDA, yali yatandika obuyeekera mu Rwenzori alabika Patle ye yaba persuading okuba nti basobola okugenda ne bakolera. Yali ne Juko, yali ne Justice Tabaaro ne yali tiimu eyo Juko Tabaaro bakama baabwe baali baddani na Budere Edward Rugumayo Yash Tondon ime kafuniza gang of 4. So sajja bagezi nze nalaba ku lukuŋŋaana eyali DC wa Masaka mbudde obwo bajjawo ba DC betwandiyise civilian oba traditional civil servants ne baleeta ba DC nga ba operative ba NASA. NASA yalinga iso mbudde obwo kakati ewaffe Masaka baali baleeta omusajja nga bamuyita Muhinda n'emyaka gyonna ngimaze mulaba mu State House ate ku NRM. Najja n'atugamba mwe ngenda batwala mulabe Luweero gaafuuka matongo Museveni tumukubye ali mu kuddukira Kasese era lwakasisi yadduka n'agenda ne Kasese n'akolokuna n'agamba mwe Museveni eno gyazze eri Luweero bamukyawa tebamuliiko. Bana intelligence y'obote teyamanyira ddala kyama bali kye baalina mu kukola ekintu kiri naye bwe basalawo okuddayo okutambula n'okwogeramu n'abakyaliwo si kibi abalala tebaliwo okujjako nti kyandinyumye mu kukiteeka situnabeera tetumanyi kiriyo naye kyandinyumye okubanga kibi nti Shefali taliiwo, Rwigema taliiwo, naye abantu nga Alhaji Moses Kigongo nga David Sejjusa nga Salim Sale nga Kashaka abaliwo okubanga bebandibadde balabika nga be balina omukulu nga batambula kuba abamu ku baana si kibi abazzukulu okubaleeta mu bintu bino nenalayo bagifudde picnic olwo wenna badde nga bali selective kwani gwe bateekako ndoza kuliko akantu nga babirabira mu mbeera eyo nabadde ndawo abafuronasa benandirowoozeza nti be bali mu kintu ne bankubira Haji Katerege okwewandiisa kuli ludda nimbaba nene simanyi naye ndoze bamugazaako ofisi ya president ne ya Luweero Triangle oba NRM secretariat nga nti bali abaana b'endaba abeserekitinga selectively mukantu ate bana abalwanya abafuronasa tebalina naye abagambyeko kwegamba nekibanga tekyawoomye naye oba oli awo bayinza okubanga bakisalidde amagezi naye Romushana yajjeeyo ekintu ekirungi yajjeeyo ekigambo okulamaga kuba mune mwefumiitiriza nti kati bo bano bakyali mamukisa nti bo bennyini abakikola be bakyaliwo ti eno embeera gye twalimu bino bye twali twasuubiza yadde ebintu bisobola okukyukamu kakati wano tuvudde ku mulamwa wano tusobola okutereezaawo bwe tuti nsuubira nti ekyo bajja kusobola okukijjamu era kisobola okutambula obulungi n'olwekyo tube encouraging naye bano abazzukulu abali ku picnic nabo tetujja bagaana ne bino naffe ne bwe tugenda mu hijja bagamba wemutuuka wano weegayira okola oti n'olaba abali mu ddiiru zaabwe abatabiriiko abali ku masimu abantu bonna tebaba ku kintu kimu ekyo tetujja kigaana NRM ekyalina omukisa nti Saabalwanyi akyaliwo